mbalamusi zako mwebale kubira yo omukulu abayikidwa nga Pastor Mondo Pastor Mondo Mugisha Franklin embera eyongedde okubanga emutabuseeko embera eyongedde okubanga emutabuseeko oluvannyuma olw'ebintu okumutabukako yadduse n'agenda South Africa inaka audio kemadde empuliriza ok yabadde asindika nga yegayirira Balamu amuwagerere wa pulezidenti yegayirira pulezidenti yennyini n'amugamba Museveni nze nkusabiza emyaka 26 lwaki onsasula bwoti nakusabira nga bagenda okulonda nengamba abasajja bulijjo batya nze era kati bikibiki n'atunyonyola nti nga wajjudde conspiracy wakati waggulwawo jjukira Mondo ono gavumenti ebadde muwenja bubi nnyo abanti corruption unit nenga lwe bamunoonya abagamba alina COVID-19 ogenda okumulaba engeja ali ku interview buli bamunoonya abagamba alina kino kaabula kati bamusibe era singa teyaliko katonda wena batumulabula singa ali mukomera ne munnooli bamuyita nuno gayi Pasta Siraje bane ensonga ze baliko bilioni nnya n'ekitundu ze baafera kuba Pasta Mozi jjukira ssente ezo era mulidaala ajana nga agamba ndi lwaki ye gwe baagala okusaddaaka yo ng'akaliga k'ekibi yeebuuza lwaki kisanja ali bweru yeebuuza lwaki akasanyi okusasira teyakwatibwa yeebuuza lwaki ye gwe banoonya emboozi ya gundi bw'ojuulira eya Mondo Mugisha empanvu nnyo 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 Mondo yagenza okulata Jabisoba n'agamba awanyi waawo n'ayitamu era Mondo twogerera ali South Africa Soweto ye yeegweze kubanga baabadde bamuwenja nga nsenene ya mutale azifuorense nebira mumaka baabadde bamunoonya nga bamuwenja oluwenja lwa byafaayo nga baagala ateekebwe munda wabula katonda abadde kusaidiye n'asobola okubanga asimatuka embeera yo nebadde eriwo Mondo Mugisha jajja n'afuuka bayita batya useful idiot Mondo Mugisha nga buli kamera agitunulamu buli interview agiriko buli kimu akikomentingako ebitasana n'ebisana nengamba Mondo okomentinga ku buli kimu neke banatandika okukubojja kuwulira Mondo n'alemera mawulire sebaba banwanika ne batufuukira ekizibu ne Mondo live wire ne batufuukira ekizibu ne Mondo Mondo n'atufuukira Mondo naye kati Mondo waatuuse bakubye Mondo n'atuuka n'okwekweka owokitegeera byebyo mba Pasta abantu kutamanya levo kwe bakoma na butamanya we balina koma olina atandika okubanga buli kimu alanuluka nakyo kino kirina ebitamukwatako nemukwatako abakuba nobeera nga bakulinze era nga obagala bakwetoolooze obategeeremu omuseera kati abalina amakage wuyo kyaki agisuddewo adduse okwokitegeera ebintu bwe bityo bintu kweteeka ku minzaani buli kiseera kati n'omundu yagala neteeka ku minzaani n'atamanya kigenda kuddirira kale nno bibigenda maaso ebya Mondo yadduse dda ali South Africa abadde komera lwali unyesaawo nanga bagenda mutwala n'asimatuka kati nno bye bibya Mondo ze wasu Emmanuel.